Yo mwanyinazi nze John bagenda nga ndi wano ku kisaawe ekya Singo Saza Stadium musaza lye Singo wano Mityana municipality. Olwaleero tuyingidde olunaku olwokubiri nga tuli mu nteekateeka zino ezatubeere balamu era abantu bangi nnyo bakyeyiye mu kifo kino n'ekiraga nti wakyaliwo obwetaavu. Ndi n'omukungu Eddie Kagwa Ndagala nga tunnyonnyola ku mbeera nga bweri naye nga njagala tunnyonnyolemu ku nteekateeka eno engeri gy'etambula mu maaso. Omukungu twagala otubuulire olowooza wakyaliwo obwetaavu bungi nnyo okusinziira ku bantu boolaba wano? Kyeyoleka bweyolesi nga bwe mulaba olunaku lwa jjo omuntu yayiise wano, bantu basuze wano, abantu basiibyewo nga bayitirivu, ekisaawe kyonna nga kijjudde. Kino kikulaga obwetaavu obuli mu ggwanga. Kyokka n'olunaku olwokubiri ndowooza mulaba enkuyanja y'abantu eri wano, naye okusinga byonna nze njagala kwebaza ennyo Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja taba kuvaayo ku bulamu bw'abantu be, ddala muteebereze embeera ki abantu gye bawangaaliramu. Omuntu n'atuuka wano nga n'erinnyo oluba luzimbye naye ng'agamba limaze emyezi nga 6 limuluma naye nga talina busobozi bugenda mu ddwaliro kumugyamu linnyo. Amaaso malwadde na buli kimu, naye tukola kyonna ekisoboka. Abantu bangi naye era n'olwaleero tujja kubamalawo. Agala okwebaza bannamukago baffe abatusobozesezza ennyo okulaba nga bakwatizaako Ssaabasajja Kabaka akujjanjaba abantu be. Diamond Trust Bank ekoze omulimu munene nnyo. I&M Bank ekoze omulimu munene nnyo ku mbukya n'amalwaliro gonna ge tulina go wano okufuba okulaba nti abantu ba Kabaka batuusibwako obujjanjabi obulungi. Abantu ba Kabaka njagala kubasaba omulamwa omwaka guno Ssaabasajja gwe yatuwa tubeere balamu. Naddala nga tuli mu kujaguza emyaka 7 egya Ssaabasajja Kabaka, ekirabo gwe kyoba weewa ku lwa Ssaabasajja Kabaka kwe kwekebeza omanye obulamu bwo bwe buyimiridde. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Omukungu, wakyaliwo ekibuuzo mu bannasingo bali mu kwebuuza bangi nnyo bagamba nti engeri gye mwabawadde obudde obutono mukyasobola okubongezaayo kuba abalwadde bangi nnyo ate bakyava mu bitundu eby'enjawulo. Ekyamazima ekyo tekijja kusoboka kubanga obwetaavu buno nga bwe mubulaba tebuli Singo wokka, n'obwetaavu buli mu masaza gonna, buli ssaza litwetaaga tugendeyo. Kaakati bannasingo nze kyembasaba mu Meeyi tugenda kuba Kyaddondo. Noonya entambula okuva kati ojja otwegatteko Singo naye tulina Kyaddondo tulina okugenda nga tutambula mu masaza. Kati kye bajja okukola kwe kubanga batutusanga gye tuba tulaze kubanga n'amasaza amalala nago gayaayaana olw'obwetaavu obuli mu by'obulamu. Komekkereza lunaku lwa leero kubanga okusooka okuyimirizaawo ensiisira zino zeetaaga ensimbi mpitirivu, so tujja kubasaba tujja kukomekkereza naye abanaabawo ne bakinaba kitwetaagisa kuba wano ssaawa 4 ez'ekiro tujja kikola naye ng'abantu ba Kabaka baweddewo. Omukungu, okwawukanako ne masaza amalala gye muzze mutalaaga twagala otunnyonnyolemuko n'omulabi waffe omunnyonnyole ndwadde ki esinza okutawaanya wano bannasingo gye musuze okuzuula? Endwadde ezisinza okututawaanya obulwadde bwa prostate butusoomoozezza nnyo yonna gye tuyise, si wano mu Singo wokka naye okuviira ddala e Buddu. Abaami obulwadde wano naddala mu Africa tusaana tukwatagane ne gavumenti tulabe engeri gye tugenda okusaliramu amagezi ekintu kya prostate. Ekyokubiri, waliwo endwadde ffe ze tulaba wano ng'ate abantu tebazifaako, naye obulwadde bw'amaaso butusoomoozezza nnyo okuva gye tuva. Bubaako abantu bangi ate ng'abantu obalaba amaaso gabaluma. Obulwadde obulala bwe bulwadde bw'amannyo. Abantu balwadde naye nga tebalina busobozi. Ezo endwadde 3 zibaako abantu bangi nnyo naye n'obulwadde bwa sikosero n'endala, naye ezo 3 zikyatusoomooza nnyo. Bw'amaaso butusoomoozezza nnyo okuva gye tuva. Bubaako abantu bangi ate ng'abantu obalaba amaaso gabaluma. Obulwadde obulala bwe bulwadde bw'amannyo. Abantu balwadde naye nga tebalina busobozi. Ezo endwadde 3 zibaako abantu bangi nnyo naye n'obulwadde bwa sikosero n'endala, naye ezo 3 zikyatusoomooza nnyo okuggyako n'abaana bano abayiniko obulemu bazaamufuula. Nze nkyewuunyizza nnyo, nali sirowooza nti
bantu bangi nnyo abali mu mbeera eyo naye ensiisira zonna ze tukuba abantu abo abaana abalina obulemu obwo bayitirivu nnyo mu nsiisira ze tukuba. Toyanziza nnyo toyanzire ntegeeze nti abantu bakyali bangi nnyo wano ku kisaawe kyasaza ground era nga olusiisira lw'ebyobulamu luno tugenda kuggwalawo minisita avunaanyizibwa ku ntambula za Ssaabasajja Kabaka ow'ekitiibwa Joseph Kawuki era essaawa yonna asuubirwa okujja mu kifo kino. Nze John bagenda ku kisaawe eky'essaza ground Mityana. Kale webale nnyo John bagenda okututuusaako enteekateeka eyo ey'Obwakabaka egenderedde